Yes, omukutu gw'oliko gwa Pregen Media era nga kyeggamba kiri ekintu kimu ti subscribinga onyige n'akadde tusobole okuba nga ate updates zino fenna tuzifuna bulungi nnyo. Ensonga gye tukyaliko y'okufa kw'omukulu Gen Elly Tumwine. Bangi bali babusabusa naye nga ffe amawulire twagabawa era mu mbeera eyo abantu ab'enjawulo batandise okuba nga ate bavaayo ku nsonga y'okufa kw'omukulu Gen Elly Tumwine. Omukyala amanyiddwa nga Anita Among Bimusobedde speaker kyaddaaki naye avuddeyo fenna tumanyi omukyala ono alisaidiza wali e Rome era yabadde asinkanye ne Pope Francis nga bayina engeri gye beegeyageyamu kaawo twamulabye mu kifaananyi naye ekyo si kye kikulu aga leero ga kufa kwa Gen Elly Tumwine. Mu mbeera eyo omukyala ono Anita Among avuddeyo n'agamba, "It is with great sadness that I received the death of the passing on of our elder, liberation hero, long-serving legislator and former security minister, Gen Elly Tumwine. My sympathies go to His Excellency Yoweri Kaguta Museveni, his family, the UPDF family, and fellow citizens. May he so rest in eternal peace." Bwe bubaka bw'omukyala Anita Among eri omukulu Gen Elly Tumwine ku nfa ye era nga essaawa zino omulambo gukyaliyo mu Aga Khan Hospital naye nga ffe tugenda kuba tukuwa details zonna ezigenda okuba nga ate zivaayo. Nagambye weekuumire ku mukutu story eno tugigendera tukyagifollowingira ddala tulabe wajja kiggweera twagala otegeera ekituufu ki ekyasse Jeno ambagamba kansa abamu butwa abamu bingi naye weekuumire ku Pregen Media nkomawo ne story endala.